Nabi Muhammad. Saba sata kabaka ya jeni ulaa ya wakulawa basawu ubi. Abasawu, bali weta abu kundi ukumweke veja, nga abali kumpi, no kuroro ujanja, nikuwa atumata sopura kutia mbude. Saba sata jakuda, nga abasawu, na ye yini, nga bama tige, nti esaku watu sumu ujanja bi, isanite akomeho. The minister, Abama Saza, our chief, Ate Nava Enimuena. So, we're to a speaker, Murchikumno, to you know, Nava Mukabani. Nabi Mumu March, Sabasaka Kabaka again with my brother, Sawu. Abasawo bali weta abu kundi ukumweke veja nga abali kumpi no kuroro ujanja nikuwa atumata sopura kutia mbude sawa sate jakuda nga abasawo na ye yini nga bama tige nti esaku watu sumu ujanja bi isanite akomeho the minister Abama Saza our chief Ate Nava Enimuena. So we're to a speaker, Murchikumno, to you know, Nava Ginava Mukabani. Era Arasino Kunjiba. Banango Bazamuku. Zambogo, Inamu Julius Chiza Mkwago, umukubiriza w'ukiko, umukwago yunaba chambogo. Mwenu Sise Lirawa, umuani kwa wakwaza kumukwaga kama University Chisubi. Inamu Ivan Mboa, umuani siwa wakwaza mboko, akwamu Kampala International University. Aliku inamu Shaluwa, Nansubuga, Sente Waka Iba, kendo mkwaga yunaba. Kubiriza waliwone Ali Semu Njoji ono mkwa anaganya wangu wazaku kumukwa anaganya awono tuina uo banangu wazaku kukwame septende kilusi ya Mtesa ya Makerere Data Mine Business School University Mkunda University Chisubi Kampala National University Chapter University of Gatherer Institute of Business and Technical Education Metropolitan International University ne Ebenezer Christian High School. Tukapuye. Mbani liza nyo hawa chise mwenana hawa kenyi ilambe iba zuhukujia. Sao sende kwa waka wa Uganda alibu ilu wa Gwanda. Mechari ilaba usi zanyo. Sewa mkubiliza. Nenakuzo mwezi mkara. Mwezo mkwende. Nagamba Prince, era ibigambo ibikwambikemo. Ngabi muri mu match. Saba sata kabaka ya jeni ulaa ya wakulawa basawu ubi. Abasawu, bali weta abu kundi ukumweke veja. Nga abali kumpi. No kuroro ujanja, nikuwa atumata sopura kutia mbude.
sawa sate jakuda ngaba sawa na ye yinu ngaba mati ge nti sakwa tuse mu buda ngabi bisana te akomeho Uchiko mwantuli besa mwukubiliza Mwamurangi la chuewa Crispin Jumba Kuminimae mitongole Ijaka waka foundation mwa Amerika Kera sawa sata kawaka Yeya mtumi yeno Habari ya watu usiza Ukura musa kwa njini mu Era Nabebaza Obweleza mwuna Ndoza Obuganda nabo bulide dobozi lyango. Neri omulangira ndoza mwali omulidde. Ndoza mwali kuyinza lezisingawo. Sawa okutuba sipika nange ntuse okusasira kwange eri abo abafiiriddwa abantu baabwe abamu nga bakiise wano nga bwebamenye mpozi waliyo n'omubaka w'ekitiibwa Habibu Kizito yafunamu obukosefu naye agenda abagulungi neto n'akubonera ddala ndowooza ngowayogedde erinnya ndowooza tewalirabye tuba sabira bonna abakosefu katonda abasuuse ate n'emyoyo gy'abagenzi katonda agiwe ekiwummulo ekyemirembe tukuŋŋaanye wano okutegeera embeera nga bweri mu bwakabaka enkolerero yatandikira mu budde w'ekitiibwa John Baptist wa Rusimbi eyabeerera Katikkiro ebintu bingi ebigwawo era ndowooza buli lunaku muliko bye muwulira naye mu nkolerero Katikkiro awumbawumba embeera nga bwebeeyimiridde mu bwakabaka abantu bafuna ekifaananyi ekyawamu kye nnaasookerako ekitiibwa sipiika okutegeeza olukiiko luno n'obuganda nti kasookedde mbawulira embeera nga bweri mu buganda ekitiibwa ky'obwaka kateyombedde okulinnya era ekitiibwa ky'obwakabaka tukirabira tugambe mu bugenyi bwe tufuna abagenyi bwe tufuna ekyokulabirako kukyaza omulangira w'ebungereza ngoye Edward muto wa kabaka kyaza ali ku nnamulono y'ebungereza ekyo si kintu kizito ddala ate ebwo obugenyi obwo bobe baayagala batukyalire era tewamaliriza wano nga bwe mwalaba ssaabasajja kabaka yaweereza ekirabo kabaka kyaza w'ebungereza ne Panua era empuliziganya n'olubiri lw'ebungereza weziri omulanga w'ebungereza alina enteekateeka ey'okukwata ku bavubuka era ndimusa mufunire ekitiibwa sipiika nti naabankubazaabuko bano era obwakabaka bw'ebungereza bulowooza nti obwakabaka bwa buganda bulina enteekateeka ez'amaanyi ku bavubuka era y'ensonga lwaki omulangira oyo nga ye mwima ow'enteekateeka eyo eyitibwa Duke of Edinburgh International Award basalawo bajje bakolagane naffe era twassa omukono ku ndagaano y'okutegeeragana wakati w'obwakabaka bwa Buganda n'enteekateeka eyo ya Duke of Edinburgh International Award ekyo kitiibwa ky'obwakabaka mu Buganda kumunya lwakyaza musaba minisita owabakabaka obwa eswatini edda owabakabaka obwayitibwanga Swaziland naye erinnya lyabwe erinnansi baddayo kulinnya lyabwe erinnansi ye eswatini saba minisita oyo ayitibwa Raso Dlamini yaddaba n'ekibinja kinene nnyo nnyonoza nawo mwabalaba era tusuubira okutambula okugendako naffe okubakyanjaluza bugenyi omukubiriza bwayogeddeko tukyazizza abakabamwanga ag'ebweru tukyazizza bakatikkiro bannaabe katikkiro w'ebunyoro ow'ekitiibwa Andrew Byakutaaba yajjawo n'ekibinja kinene nnyo naye katikkiro w'ebusooka ow'ekitiibwa Joseph Mpawala naye yajjawo n'ekibinja kinene nnyo era tubadde tubakyaza ne katikkiro w'ettooro twalinayo kujjukira amatikkiro omwaka oguwedde
kale ensonga eno nkulu kuba bwoba tosibwamu kitiibwa tosobola kukola mirimu gya muzinzi era nebakutambula okutibwa sipiika ne tugenda ebweru wa uganda kwanirizibwa bulungi abantu abazito mu nsi ezo tugambe omwaka oguwedde byonna ne siato mu amerika nalaba ssenkulwa bill and melinda gates foundation ayitibwa mark susman olaba ssenku olw'ekitongole ekyo ekya bill gates bwotaba pulezidenti wa ggwanga oba ssaabaminisita w'eggwanga kiba kizibu awo nolowooza obusolukutte mu bufuna ate kumala essaawa nyingi ate n'abantu bebangi era tugezaako okuziba omukago nabo tuli bisoosa otulanga nnaawe bituuse era nze ndowooza nti obugeni oba abagenyi abeegerebugerezo bongera okutwerera emikisa ne babanabano ngalo naabazze bano tusuubira okubafunamu ebirungi nkumulinti sabe ekitiibwa sipiika tubadde n'emikolo mingi nga bwe mumanyi okuva le twali kuteekateeka bweti naye emikolo gyonna gye tubadde nagyo giraga nti kabaka ke kabonero ak'okwegatta wano mu buganda naye ndoosa ne mu uganda bannabyabufuzi bonna bajja wano abeenaabeemu bajjira ne mubuwali bibiri waliwo oba bisatu abanuuku nabo baali wano n'abalala bonna abeenzikiriza zonna eza buli kika baali wano abantu abamawanga ag'enjawulo olw'okuba kabaka ke kabonero ak'okwegatta mu buganda ne mu uganda tufunye obujumbize n'obuwagizi okuva mu bantu ba kabaka abajja wano ku luwalo mu balabu eyo tetubeera n'abadde butambula ekitiibwa sipiika simanyi oba katamba yamu naye nga tuli mu mwanyi naye waliwo wetwasembye wetwakuŋŋaanidde ng'ogamba nti ate ki ekiri wano mbaga ki eri wano obunu bwaba naye n'abantu abajja munaknabanyumira omuwani naye abantu bakuŋŋaana nebeeranga ebibaga obujumbize kabonero ti kabaka kiro kyaffe era lwewaawo emikolo egimu tugikoze omutanda nga taliiwo mwana bemisinde abantu emitwalo kumi nakumu tewali misinde gyegyenkana mu afrika ekyamazima mukyala wini gyanyima akulira ebyokulwanyisa mukenenya mu nsi yonna yalowooza nti kumutendero gwa ran kubanga wali tibaita mumaratan baliwo ne ran naye yagamba nti mu ran nti eneyakwe yeisinga mu nsi yonna obubonero obwo bulaga nti kabaka ke kabonero ak'okwegatta kubanga ye abantu bonna bantu be era mu mwaka oguwedde mukama wange sipiika kitufubiddeko era kyetugenda okutambula nakyo mu maaso nga abantu ba kabaka buli amanyi nti ye kitaffe nga tumwaniriza okitiibwa sipiika wabaddewo enkyukakyuka mu bukulembeze kabaka olikole ba minisita abajja beerungi kasooke tekiva mu buteekateeka bweti olwekitiibwa naniranye otiira naka tekikomeko minisita mujja nkulakona y'abantu mini ebyobulamu ebyenjigiriza n'ofisi ya naabagereka olwekitiibwa isirayeri kitooke kazibwe wamawulire okucunga abantu be mu buzibu bwa kabaka mbadde nsubira nti banankubazamba obwekitookazi bagenda nokubira nnyo engalo owekitiibwa antony wamala oyo nno dokita yasoma ebitabo byonna n'abimalayo oli yambuuza eyo ngenza abantu eyo mukyalo ki dokita olwo mugamba bekitegeeza ti ne mugamba bandirungi waliyo abasoma ebitabo bye babimalayo oba lisobola okugwayo naye eyabimalayo ndeeza mu byebikulu
waliwo ne badokita abakuba empiso nga dokita Kayondo nandibadde mu malwaliro badokita si bakuba empiso bannansi ebawezikuba waliwo ne badokita bafuna nga kitiibwa butiibwa nabo gyebali ate ssaabasajja kabaka nabamulagiwano yatuwadde abaami abaamasaza abajja mwenda mulamba muyimiriremu abakuba abaami ku mitendera gyonna okuviira ddala ku katikkiro baminisita abaamasaza abaamagombolola ab'emiruka n'abatongole wenjogerera mu buganda yonna nga ku mulundi ogusoose ku mulembe omutemi bonna bajjuzibwa saakoonye ku lw'ekitiibwa Robert Sserwanga minisita w'emizannyo n'abavubuka bukyalubanga bwa mindi abaŋŋaanyi bafunyeeyo minisita mubakabaka bwa buganda sewekutibwa sipiika abaseesa n'abalezi bawagira abakulembeze mu gavumenti ez'ebitundu n'okukakasa nti enkola zigobererwa wonna era nsaba bayambe ku maami abajja bakkalire bulungi mu ntebe zaabwe naye n'abaami ababaddewo mbasabe muyambe ku baami abajja ssentebe w'olukiiko lw'abaamasaza Oweekitiibwa Jude Muleke ekifo kino ne ttiimu ye muyambe abaami abajja bakkalire bulungi mu ntebe zaabwe amasaza agaalyanga netugambe Bulemeezi ne Bululu ng'oyambako miranwa okukkalira ng'oyambako naye buweekulaye mugambye nti ye mugole wa ku kyalo omanye omukolo w'okukyalo Oweekitiibwa sipiika teyakaabanga atenjagala okusooka kulugabirako abateesa nebakwogera erinnya namulongeri saabasajja mwani n'abatuuza bwe bali tewekokoba omanyiba ayagala okuweeta omugongo waali okukubira owere okukyala amga mbadde etegeeza olukiiko nti Oweekitiibwa Ssempijja Luweekula mugole wa ku kyalo omugole w'oku kyalo gy'afumbirwa abeera amanyiiyo gyeyabatayakaabanga naye bwe bamuwasanga ekkooti ne bamutwala mu bibira by'ekyaggi Oweekitiibwa Ssennyonjo edaava ng'omugole yeeranyikirira n'akaaba kakati ono wa ku kyalo kyetegeeza nti byonna byonna ebigenda mu ssaza abimanyi abadde mumyuka naye ababadde omuyambe abajja bakkalire bulungi mu ntebe zaabwe ekitabo buganda ekkumidde kiri wano kalonda yenna akwata ku buli ssaza okutuukira ddala ku byalo buli kyalo ekiri mu buganda kiri mu kitabo kino n'abakulembeze ku mitendera gyonna tubamanyi tubawuliza era tutambula nabo bulungi mukawufuba okuza buganda ku ntikko Oweekitiibwa sipiika okulembeze mu masaza kikulu kubanga lwe lutindo oluyumba ssaabasajja ku muntu owa bulijjo asookerwako ku kyalo era emirimu gyonna egikolebwa obwakabaka giyitira mu baami bano okusobola okuba ku bantu era be bakunzi baffe abakulu mbasaba abaami abajja mufube kyonna kye musobola okulaba nti mutambula wamu n'abaami bammwe mutwagubeerera ku matongole mu byalo tosobola kubanga gwekanye mwana okuba ku buli kyalo ne bwe guba nga gwemulimu gwokwagwokola tosobola kumala ebyalo biri mu mawokota naye obituukako kasita obeera ngaokolagana n'abamagombolo nabo n'abamagombolo ne bakolagana n'abemiruka ate n'abemiruka ne batuka ku batongole naye basaabaami abawumudde buli omu kuffe asaako ettofaani mu mbeera yo olwali buli omu wa mugaso mbeera bazanyi obasaako ettofaani olusi tusobya nganga fenna tewali ataliko kamugu olusi tukoowa ebyo bibeeramu naye fe abaami tuli mu misinde gyo gyebayita egyakati okwata akati ate n'okwasa omulala akati
muganda bwe yabadde okuva ku mulembe gwa kintu n'okutuuka leero neebazannya abaami abawumudeete abajja mbayozaayoza mbagaliza obuweereza obujjudde ebibala era mbasuubiza enkolagana ennungi andikula oluti basipiika ku nteekateeka y'emirimu mu bwakabaka oluti basipiika buganda emirimu gyayo gyesigamizibwa ku ssemasonga ettaano era mu ssemasonga ettaano mwetujja eminamwa gyetuteeka mu nteekateeka namutayiika ey'emyaka etaano twatandika mu 2013 akati wetwogerera namutayiika ey'okusatu 2023-2028 yagwa okutegeka nensiba n'olukiiko luno olukiiko mwagiraba omuwanika wa buganda ajja kutangirira obuganda kulwokusooka nga 24 omwezi ogw'omukaaga 2024 omulama gwa namutayiika gwe kusenseetuka okuva ku mirimu emiwolufu tugende ku mirimu egy'omugundu emirimu emiwolufu gyonza okuyita porojekit ate egy'omugundu ye porogulaamu okusinziira ku wefumbe David Ntege porojekit oyingira omuzwegu ne porogulaamu enteekateeka namutayiika tusobozesa okuba n'enteekateeka z'ebyemirimu ezirowoozeddwako obulungi era netukola tutagwira bugwire emirimu gyonna egikolerwa mu bwakabaka gikwanaganizibwa bulungi nga tuyita munnamutayiika eyo buli okufe tasobola kukola kike awo tewaba bukulembeze nabadde njogerako eri abaami abajja abatonotono ababaddewo abessingo bwe bakiise abakulembeddwa mugwenda n'abeekabula abakulembeddwa lumaama nembagamba nti nembanyumiza omwana getwali naye ekitove nga tukola essomero ebyafaayo ne babuuza ebibuuzo byonna y'omwana byanoza byataasoma byatamanya nti byebanaaleeta n'awaanika ssebo musomesa tolowooza nti kimanyi byafaayo singa wabuuzizza kino ekibuuzo nandikyanukudde bwete yeneyewo ekibuuzo era ye naateyanukulira era nebagambe kituyiza kubanga tuga nti mwanyi teriyimba gwate notandika nti ekitafeeri tekiriyimba ekitafeeri kiyinza okuba kya mugaso ne tuli ku mwanyi yenteekateeka namutayo ebyobulamusa olwekitiibwa sipiika nabyo tubiriko entisira z'ebyobulamu zitunula era eddaala ebitambuzibwa iwaniridde nnyo enteekateeka eyo era nebazaabeebweru abandi tuweereza mwanyi mukeeru nebaza n'ekitiibwa nakateeka agitaddemu amaanyi era tuwagira emirimu gya gavumenti nga tuyita mumwaka kutuna ne minisitule ebyobulamu eya wakati naddala omusujja gw'ensiri ebola mubadde mulaba owekitiibwa kawaasa omukaso gwa katikkiro yagenda ebiweekule eyo era ndoza baatambula nyo n'owekitiibwa sembijjo ono gabali mu kaweefube wa ebola gavumenti eya wakati yabirimu n'ebitongole by'amawanga amagatti twawangudde n'engule y'omwaka guno olw'omulimu ogukoleddwa obwakabaka mu kaweefube w'okulwanyisa omusujja gw'ensiri mu buganda ne uganda obujjanja bwe tufubye butuusa ku bantu waliwo n'amawaanira abiri agagenda okuggulwawo eddwaliro ery'ensambi n'eryekalasa ate waliwo n'amawaanira agazimbibwa ebusimbi awo mu mityana ndowooza bannamityana mulirabe eddwaliro erituuse tuyisingo tuyoyoota emukunda emubuddu tukuba pulasita kubaka omusenyu ate n'ennyenge ekyaggwe tumaliriza kusereka amalaali agajja kuggulwamu ssekabaka muteesa ow'okubiri era twogera ne pulojekiti ey'okuzimba ekifo awatuusizibwa ab'obubenje mu ddwaliro ly'empiki eddwaliro ly'enkozi enteekateeka eyo tugirimu ne lotary era buli mwaka mulaba ekyeggulo kyakaliisoliiso naleegedde wano akamanyi bulomi bwa nsenene omukungu mwebe kawooya ebira nsenene si wangeye ekyalo omukungu kwenyisa nsenene tamanyi buzingoma kaakati rediyo ya cbs eina enteekateeka eyo eyakaliisoliiso ekyeggulo kyakaliisoliiso ekijjulo kyakaliisoliiso naye kabasinga kwagala kyogera mu luzungu kaliisoliiso dina
kati sente ezivaamu zonna tuziwa eddwaliro lye nkozi kubanga oluguudo lw'e Masaka ndoza lwe luguudo olusingako ebidduka ebingi mu Uganda ate eddwaliro kuliko amalwaliro abiri amalwaliro agali ku ttale ly'eddwaliro eddwaliro ery'enkozi n'eddwaliro ery'empigi ery'empigi lya gavumenti ery'enkozi lya kelezia abantu obubenje buyitirivu obubeerawo tuwagira kaweefuwe era bonna abamuwagira kubeebaza nnyo ate era ffe era bwe tumanyisa abasajja kabaka ye munyenye mu kulwanyisa mukenene era ebibalubira abantu abakwatibwa akawuka okuba kabaka lweyingira mu kaweefuwe ono bakendedde ebitundu 59 ku buli 10 olukiba sipiika nagamba abaami ba kabaka nti abasajja naddala balina ekibawujja ekibasindika mu kikumi ekibiika mukenene naye omuntu gwebabulirayo saabasajja kabaka bakendedde ebitundu 59 ku buli 10 olaba kabaka abakakkana ekibawujja wamaani ebyenjigiriza olwokusibwa sipiika nabyo tubiriko naye kansooke n'amawulire amalungi agacyata eya Mutesa the first Royal University kulina nga profesa Vincent Kakembo muzukulu wa Mukalo mukuyozaayoza kubanga sigge sente wasoose wa ssettendekero naye oba mpandiko oba mukisago bwe kuba mukisa bagamba nti omukisa gujirayo etegese bwebalagala refu akwetereke olina okugenda wali mu kabokisi n'olugwanga olyo naye mu kabokisi batukayo balwana kuteeba gulo awo nno tuyozaayoza ssettendekero olwo neebaza pulezidenti kuba pulezidenti yateeka omukono ku kiwandiiko kya chata ne minisita olyenjigiriza ate n'ekitongole ekitwala ebyenjigiriza ebyawaggulu National Council for Higher Education olukiba sipiika kabaka yazimbira ab'ebulemeezi ekizimbe ekiyitibwa matumpa gwa ebowa ate era naddaabiriza ekizimbe ekikadde ne ofiisi y'omukulu w'essomero neeteekebwamu ebibajje era ekifo kyonna ne kiyoyotebwa ebowa nkubiriza abantu bonna naye okusinga ab'ebulemeezi bettanira essomero eryo kabaka abakoledde ebintu bino byonna abaana mwene kubatwala eyo yonna yonna mubatwale kusomero ebyokumpi abantu bona bonna abalina bwe bali tibasomesa kisubi oba singa nze mbate dokita kayongo buddo omanyi dokita kayongo obutayagala ku buddayagala okumba emmere abantu bona tibasomera kibuli nedde kubanga bwogera ku masomero amanene kisubu kitovu namiryango waliwo abaasomereko ngaowa ekitiibwa kazibwe nonomunisawakabaka bulamba abazadde nga kino nakyogera muleme okukikulu lwako mirembe obaga naamasomero gano amakulu ag'edda gatwala sente nyingi genda aga sente ensamusamu nago gyegali bagende bagamba amasomero awaweku sente neri zirugazi basabye sente nyingi alina kugambye okugenda kuwawaneko awananye gayaneetaku aa fenna fenna emmere tugirya ku serena naye abatalya mu serena bo tebawonanjala sisimanyi lwaki abantu beteekako ebigomalako emirembe amasomero mana era bonna tebasomera kisubi tyaga ekisubi bakusee gwali ebigambe ebigendayo abaana bajja kuva omwana mukuze bulungi mu mpisa emungi ez'obuntu bulamu kyekisobolerwako abeere wa buvunaanyizibwa omwana mulaga ekkuba ettuufu buli kyamuwendo kyolaba ti gwe kikugasa kiraga omwana wo ajja kuvaayo luliba lulo olwo ng'abasomedde egiri ebbanda eri mu busujju nga yekatikkira nga yasomera bbanda ezi awo nno abalina amasomero g'obwakabaka naye
kusoke tutwalira abana abafu setendekero wa mutesa ganda roliro kusomero gaffe mubiri hayo nagoyiga yebyemizanyo yetukasukira nabyo tubiriko mu mwaka guno kasooka tetuva wano mu nteekateeka eno era katusanga omupiira ogw'ebigere ogw'ebigere n'okubaka mu bika omupiira ogw'amasaza njozayoza mulemezi nankameggwa namugambye ekikopo akiddemu mukakase nane kokino bwamwewerera era kokino bwetwakola nakikopo omwaka guno nze nyinza okusalawo obubeegu empiira ekyamagombolola twebaze nyo ekitiibwa serwaba yaleseku mupiira ekyamagombolola nempako ez'amasomero ebitone gyebiva kabaka mwawulidde obaka bwe yatuwadde noza kumazuukira tuwagire abaana mu bitone byabwe ebyemizannyo byakuyimba kabaka yakyogeddeko amaato gavugiddwa agasosegavugiddwa emirundi mingi naye agasose gabadde kyaggwe obuganda twabadde obuganda nokunewunyaneewugabana obuganda empaka za goofu ekitiibwa sipiika nabya nekuba akapiira ka goofu nawe ekitiibwa sipiika naneewunya temwanda empaka za goofu ezokujukira amatikira ga kabaka nze nagitongoza bakita ku ti okuba akapiira ako nekagenda nekalabuka mu ngeri etabanka ekitiibwa sipiika yanjigiriza goofu bannange lwagudde ate oekitiibwa serwanga ateekateeka emizannyo gyaffe emiganda egyawa mu mweso ekigo n'enkuyo wenaddire okwogera embeera nga bwe bwakabaka mizannyo nokizannyiddwa oekitiibwa sipiika wayokolafuna okulanga ebitongole by'obwakabaka kansabe abakulira ebitongole nanyiteko abantu abasinga bonna bonna mubamanyi okuddako mukyalo obeti nasuuna kati yakulira sujjo zange obosako ndooza yatayanjibwanga mu lukiiko luno abalala bonna n'omutungo ono owabulade yeziramboku brian kasujja owabulade bulade ekitole ekyaffe kyamakabaka kiri aba nekyo ekizimbe kyekiri nakyo kizimbe kyasaabasajja kabaka kizimbe akiwuna wabulewa ekizimbe kyo kyaffe buwoya kale abakulu bano bajja mubeetegereze ayagala ebyemwani buwandiikira omutundu olwemwani kyawe kirono ayagala ebya telefayina ngaagenda mutelefayina nawalaogaliwa tulambula ebitonde mutule tulambula ebitongole nga twagala okumanya abakozi ababirimu n'okutegeera ngeri gye bakolamu emirimu n'okubalanga olusi n'okubanyweza olusi batya olukiba sipiika waliwo abakumuni batya njagala nyo sentulu n'abaako ekimutiisa anti bagamba nti eyokwanga netonya nsisira buzega kubanga bwatabaawo nkuba tetumanya oba ensisira yaggumira njagala nyo abakungu bano nebafuna ebibatiisa naye nga webanabiitamu saagala kukola nga batiitiizi njagala bamalire ekiri atabaalo twagala batiitiizi era olukiba sipiika bano bafune bwanitirizi ebyobuli nolukiba sipiika nayo tubiriko emwani tuzirimye ate katonda atwagadde kubanga ensawo zakase uganda zefulumya zaava ku kakadde kamu n'obukadde kinaana nezikati ziri ku bukadde bubiri n'emitwalo kinaana ensawo ezakase naye ate bwemulaba nga kino mujja zikulazaako n'omuliro ebitundu ataano mu bunaku kikumi ku mwanyi ezo zalimwa mu buganda muzukulu wa lwomwa owekitiibwa alhaji amisi mukasa kakomo mwanitebimba
umurimo na yagukoze njogedde ti muzukulu wa Roma twanakuwala nnyo olw'okutemebwako omutaka Roma era nonyeza kukyagenda mu maaso tusuubira nti ekituufu tunakifuna naye abenja baafuna n'omu omujja mugume mutambuze ekika kyamu olukitibwa sipiika n'ebitundu ebirala wa buganda emwani bizirimye ekyonno nakyo